kintu kyamaanyi nnyo alhamdulillah. Era mbasuubiza nti yagisiri muswaza bamisiri muswaza mulina siri baswaza. Inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hajat Kulusumu abakyala ba Focus abakyala b'Enwaise bakutumidde nnyo. Baada twali tunoyimba betugenda okuyimbiramu Hajat Kulusumu batumwebaza byonna. Kulusumu tweyanzizza nnyo. Kulusumu atwalidde banne mu COVID. Banne lwe twali tusaba tuyimbiremu Kulusumu akayimba kano. Maulana nkwegayiridde tukamuyimbire. Abakyala banyimba nabo akayimba mu jjalo katwale katandika akayimba kano. Mulabe engeri twebazaamu Hajat Kulusumu. Yatulabira nnyo omukyalo oyo mu COVID ng'ate yakamalawo yakava mu bizibu. Kulusumu Mukama njagala kuwa ekyosinga okwagala. Kulusumu njagala Mukama kuwa ekyosinga okola kyokwagala ate owangaale osobole okukuza omwana w'oyo. Bakyala be bayise twesoboddeyo twagale Kulusumu ebitagambika kuba naye atwagadde mu COVID ono natuyambako. Mu COVID ono natuyambako. Bakyala be bayise twesoboddeyo twagale Kulusumu ebitagambika kuba naye atwagadde mu COVID ono natuyambako. Mu COVID ono natuyambako. Bakyala be bayise mbatomze okuva mu mwana kwa Kulusumu. Bakyala be bayise twesoboddeyo twagale Kulusumu ebitagambika kuba naye atwagadde mu COVID ono natuyambako. Mu COVID ono natuyambako. Bakyala be bayise natwawonaawona COVID we yatuuka mu nsi muno. Mukyala Kulusumu we yawulira banja kamere n'aleeta abandi. Yibula bannange mbabuulire, Yibula mukwano gwaffe nnyo abakyala b'omu Bokasa Zone. Yibula bambi tumwagala nnyo. Kulusumu ono Yibula tola nti nkwagala, njagala Yibula, njagala Yibula. Kulusumu bebi nkwagala. Kulusumu byonna entalo tuli naawe, tuli mutumu Kulusumu. Salamu alaikum. Ebintu ebinjogerwako nga nze olw'omukwano gwe nalina shehe si byonna bya mazima. Mu nsi muno nkakasa Seeka ffenna yatuwagala nga bwe tuli wano, naye shehe nze ku lwange yanjagala ak'ensusso ku mwenna. Seeka yalina bwagradinga abantu mu mukwano. Shehe yayawulanga omukwano ogwawamu n'ayawula omukwano ogwa mukyala we ku bantu, n'ayawula omukwano ogwa abantu be yawangala nabo be yasoma nabo, n'ayawula omukwano n'abaana bennyini bazaala. Bino ebigambo bye mbagamba mbirina with evidence. Mbirina with evidence andi mukimanyi abakimanyi. Naye ebigambo byonna n'embeera ya Sheikh n'ebimwogerwako mbasaba bannange tetukoma ku byawogera, tubireke bitambule mu mpewo tufunemu ekyokuyita. Sheikh yali omuntu amanyi omukwano ate ng'aguyombera. Nga bwe mbagambye nti Sheikh yali musajja mugagga. Abagagga mumanyi oba embeera zaffe muzimanyi nti ffe tuba twetaaga ku baki ku bagagga. Ne Sheikh yayombanga nga awulira bubi, nze byenjogera byogera nga abalala simanyi, nga wiiki eggwako nga simukubidde essimu kumubuuza bw'ali, kumubuuza bwe yasuze, kumubuuza bye namubuuzanga. Ate ng'ebyo byonna abitwalizamu n'okubuuza famire ye. Omukwano ogwo yannambye.
oyagala omukolo gw'ogwenjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo kankwanjulire ba King Montage Photo Studio ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola vidiyo. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Tusangibwa Nankulabe ku Bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino: 0702 104 125 oba 0755 311 731 oba 0777 223 405. King Montage Photo Studio ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.